Nabanja tukubanja Shibalama. Gwe watugamba Shibalama mumulina. Eye nabanja tukubanja Shibalama. Gwe watugamba nti Shibalama mumulina. Welo yonajo sinzira okundaba. Good morning, good evening, good afternoon, good night. Yonajo sinzira okundaba. Kurukalu, semazinga wa Afrika, wa Bungereza, Amerika, mwasuze mutia, mwasibe mutia. Yona joli josinzi lokunda banze kaka omukenkufu. Nerero tukede, ate tuve netofali, tuongela kunsi ya fe. Njaga loku jukizano kugamba, guagamba muno, mti ebyobufuzi bita, era bibi nyo. Ladies and gentlemen, I want to tell you nti mu Uganda endwadde esinga okutta abantu buli lunaku bagiyita malaria sigwe ekyo kyotya. N'olw'ensonga eyo ebyobufuzi tebiri ku ekyo ekimu ekisinga okutta abantu mu Uganda singa abali mu mawoofiisi eyo basobola okubeera nga bakola ekigwanidde malaria, just malaria omusujja gw'ensiri gusinga okutta abantu. N'olwekyo mutuleke tutembeete ensonga. Nga mmaze okubalamusaako njagala okubaako ne kye twogera. Naye waliwo abatamwagala. N'olwekyo temubongoota. Omuwulidde bulungi. Ssaabasajja Kabaka amusota mpologoma. Yagamba abantu be ate Kabaka bwayogera abeera tagambi wabula yalagira temubongoota. David Lutalo novayo n'otugamba tubongoote osaba abantu babongoote. Kyenjagala okubuuza ani akutuma? Olaba Kabaka Mukamwa? Ekibuuzo kyange ekirala. Njagala tulowoozeemu ng'abantu abakulu. Batugamba temubongoota. David Lutalo olyeri wasose gamba toli mu byabufuzi era gwe toli munnabyabufuzi. N'ogamba ogenda mu studio tugenda kuwulira wavuddeyo ogamba abantu babongoote. Nga Ssaabasajja Kabaka yavaayo n'agamba nti temubongoota. Kati olaba Kabaka Mukamwa, olwanyisa Kabaka, olwanyisa Buganda, olwanyisa bannabyabufuzi. Oba olwanyisa bayimbi banno. Nga bwe watugamba. Awo mbeera buli muntu nsaba abeere ng'alowooza nga ye. Nze Kaka Omukenkufu. Ekirala, akayimba kano babongoote kagenda tulaga ebitongole by'obwakabaka ebituufu. Katulabe radio ne telefaina ez'obwakabaka bwe zizannya oluyimba luno. Katulabe abakozi b'Obuganda bwe bajajjatta oluyimba luno nga bwe bazze bakola endala za Lutalo. Tumanye bulijjo ebitugambibwa nti ekiri eri kirala. Tulinze tulabe era bo balwogerako ki? Bwana Abitex promotion ngoveyo nga watutegekedde enkuuka tobongoota. Kakati yogera ku luyimba babongoote. Njagala okujjukiza Lutalo nti ebyobufuzi mwoli. Akalulu akawedde wayimba ennyimba zemmanyiko ssatu nga zonna za kibiina kimu nga ziwaana abantu ba kibiina kimu. Olwasooka yali Silivia Nayebali ow'eggomba. Nayebali mpuliro ndalula omwana w'eggomba Nayebali bambite wanimba nga webali ekisumuluzo ky'omutima kinkwekere
pinse ne kwese yita unkwe kule Omwana njagala bye mwogera tabiriko Silifi yonsobola Chofula bandaluka nteka muna katicho Silifi yonsobola Siti sili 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 Eo yobe walude bubama za kabanga ngabagugula na nemuto wacha agulanyi Kati gwecho gambo lulu imba luwa imba Teruaya ula ya ula mubantu Banji banagomba baku bibwe migo Nengo luimbo lulu lukulembera kubimotoka Na yeba la sobola Kati chogamba gwe Abo balinga teba Toya ude ya udemu Obujuli zitubera na bomu ngalo Sibi akuwa iliza bantu Kati yao te walimu bya bufuzi Chechibuzo Kubanga yali wa kibiina kimu. Ngenda kuletera omulalo weru weru. Wayimbo luimba baluita feibe. Ekirungi ennyimba ezo abantu bazimanyi. Nange tulinde kamukate. Yegwe kwenesize feibe. Rumale ema feibe ma pretty tipe. Yegwe kwenesize feibe. Ubi omukwano yegwe gwe mbatenga ninda. Yegwe na mulindwa. Ke kufunye terete. Kenda kukuwasa. Ewa kanda bagamba. Eru wero veja gabagala kukulaba. Bonna balinda mbaga. Love kumi denso murute, temba temfumba vite, kasta kama kalio kategede. Akamo kategede kali kabi abu fuzi. Tutegera gan. Abu wunaba chibina chimu, chabi abu fuzi. Ebi wabikola, mubiri abiri no, no kude mabega, kubanga tuwalunda biri abiri mugumu. Tutegera gan. Na te wakuma wo, Nogenda ebutambala noyimbira lidi ya mirembe naye wenarembe lidi oli musingi kunze bwobula manyambangwa oli muntu wabantu wachula mirembe okume byama byomunju tebiva mu kisenge wamponya bali bali bamputunga siva kunkuligo Abatunde bintu byomunju nemba mumbirigo Lidia potesa potesa nenjiga Kutambala mwava mwenjuba Akalulu mubalunji wakawangula Lidia bono basinga Lidia Ndozo ofunye okujukira bulunji manyi muli bakujukiza Oyinza okubanga tosha jukira na bichi biwakola Kakati Tebinkwa tako yasa wante yensonga lwaki nkugambako. Nze sijja kubeera nga wante. Gwebaga mbo wae tegula akamasu. Omusajja yanteza akamasu. Lagamba tebinkwa tako nze akamasu kaliba kansanga woku nkwata. Jibia unzi kila kulumbe lwa nanyini ite. Nga waga ndiati lwaki ina ina nga nanyini waya afude. Na yutu jirie. Sijja kola bwentyo. Olina abagoberezi. Ebigambo byogera waliwo ababigoberera. Ennyimba zoffe abamu tetuzaagala naye tuzisanga ewaffe, tuzisanga mu maka gaffe, abaana baffe baziwulira, bakyala baffe baziwulira, bazaagala. Kitegeeza, olina following, bw'oba ogamba nti wakubye ebivulu, buli wamu ne wajjula, buli wamu ne wajjula. Kitegeeza olina abagoberezi. Kati oze wano, otandise okugenda mu ngero z'Abaganda. Oziteka mubikolwa nti obuzabuza nga afukana aba. Otugamba toli mu byabufuzi. Kyokka wayimba ebyobufuzi. Ensonga enkulu eri nti. Bantu mmwe tubakooye. Mutulowoozesa nti okufuna ettutumu. Ate kikumalako okutegeera. Ekintu ekibi ennyo. Kubanja gala kutekeza omusiramu waddala owaddala takuba kalango kalanga mwenge mpozi nga si waddala kubanga gunywa nga gubirira nebo abanga nga tagubirira nga musiramu waddala tasobola kuba kalango kalanga mwenge ekyo tekiriyo awonno atayagala byabufuzi toddamu kubyogerako naye nga manya
ebyobufuzi ebyo byebisalawo amafuta goteeka mu mmotoka yo ebbeeyi gyonaagagula kabeere palafini mu kyalo agenda mu ttadooba era byebisalawo agula mmeka naawe maama naaki ali ekabula soke kimanye nti ebyobufuzi byebisalawo kasooli gw'olimye omutunde kilo gulaamu emu ogitunde siringi bisatu naye ng'okumusimba kilo wagigula emitwalo esatu ekyo oyina okukimanya nti ebyobufuzi era byebisalawo kilogulaamu y'ensi gw'ogigula emitwalo esatu gwe gy'onaakungula ogitunda bisatu ekyo tokyerabira bwe gutyo ku musolo oguweebwa bwe gutyo ku byensoma bwe gutyo ku by'obujjanjabi byonna byonna ebyo n'ekisembayo ku muganda wange Lutalo munnange awafiira omuzira tewabeera nsiitaano kewalabye Kabaka Mukama n'agamba n'alagira abantu be nti tebabongoota gwe novaayo n'ogamba n'otakomana kugamba n'osaba nti babongoote wandibanga otulabyeko obanga lubaala akuluma ate munnaye tunaagamba tutya lubaala ayinza okuba nga akuluma teri akugaana kuwagira ky'owagira teri akugaana kuwagira ky'oyagala naye sikakasa nti omusajja bw'akwagalira mukazi wo obanga atwala mukazi wo omuleka n'ayinaayina yensonga lwaki mulya bagamba mbu abopozisioni babavuma nedda sisuubira nti omuntu atwala mukazi wo awaka omuleka n'ayinaayina bali bwe baali ebigenda mumaaso bwe byali tebibasanyusa bo baakwata mundu ne bagenda ne batta abantu abasoba mu 250 egya Uganda bano abaagala enkyukakyuka oba abalaba nga ebintu ebiriwo bibayisa bubi bakozesa mumwa bakozesa bigambo bababuulira bituufu naye lwakuba amazima galuma weewaawo olunaku katuluwunzike nga tugamba nti okunyigirizibwa bwe kuba nga kuli ewa mulirwana naawe kuba kukukwatako nja kuwayo akagero waliwo obukadde bubiri nga busula wamu ekisolo bwe kyajja ne kikwatako omu akakadde akamu ekiro ne kikatwala bwe kakuba enduulu walaala ekisolo kintwala kano akaasigala kagamba owaaye twala naye toyisa mu kiryo kyange akakadde ne kagenda ne bakalya naye ekisolo bwe kyamalawo akakadde kali kyajja naako okulala kano akaasigadde nako ne kikanona kati naawe sirika nga batulugunya abantu sirika nga batta abantu sirika ng'enguudo mbi sirika ng'obuli bw'enguzi bugenda mu maaso naye bwe bamaliriza oli bwe biva eri bijjawwo ekyo kyolina okumanya n'olw'ensonga eyo eno Uganda yaffe era ffe Uganda ffe Uganda ne Uganda yeffe tewaliwo mulala agenda kujja gitereeza ffe tulina ogitereeza ebitagenda bubi mubyogereko ebigenze obulungi emubyembulesing naye temutuziba mimwa abananzita mwanguwe n'emyaka gituuse egy'okufa sikyeraliikirira kufa mwebale kumpuliriza n'okundaba.